Ebya famire ya Tamale emirundi okwetondera emengo biranze anti omuzimu gwe gubigaanye nja kubanga mbikutuusaako era byonna byonna ojja kubanga ogiraba ate Junior naye awanda muliro. Tulaba nti munange wabaddewo okusabira omwoyo gw'omugenzi Jolly Mugisha wali ku All Saints mu Mbarara eri ng'enteekateeka ziri nti ajja kubanga aziikibwa lunaku lwa nkya mu nnyumba ye ey'olubeerera. Tuyina amawulire mangi nnyo nga tugenda okubanga tukutuusaako lunaku lwaleero. Waliwo n'ebbaluwa omukulu Kireewo Kivumbi gy'awandiise ng'asinzidde mu kkomera ng'asaasira ab'enju y'omugenzi Jolly Mugisha. Amawulire tuyina mangi nnyo, ebyogeddwa byonna byonna tujja kubanga tukutuusaako naye nga nkugamba kimu nti oli ku NCK TV era bw'oba nga tonasubscribinga kekadde subscribinga, ringing that notification bell, sharing, liking ebisigadde nkomawo nabyo era nja kubanga mbikutuusaako. Tulaba nti munnange ab'enju y'omugenzi Tamale Mirundi Joseph beesitudde ne bagenda Emengo bagende okwetonda olw'ebyo bye yayogeranga. Mujjukira nti wali mukulu wa Tamale Mirundi yagamba nti mweteefuteefu okwetondera buli n'omu Tamale Mirundi gwe yasobya era nga n'Obuganda. Yagamba nti singa baba beeteefuteefu okuba receivinga nabo bali ready okubeetondera, kyadaaki beesitudde lunaku lw'eggulo ne baba nga bagendayo. Kasooke tubalabe.
Wabula ebibuuzo bibadde bingi ng'abyebuuza lwaki tamale mirundi Junior teyagenze anti yatugamba nti siniya nga we yavaawo kati yaddira mu bigere yadda mu bigere bya tamale mirundi siniya wabula ono awanda muliro agamba kitaawe teyamugambangako nti agende yeetonda emmengo so nti talaba nsonga ne fact awanda na muliro so katumulabi. As Tamale Mirundi Senior, I have nullified the apology. Teri berayo, njisazizamu, orugezigezi rubagwemu. Orugezigezi oro, orubazunza, rubagwemu baanamwe. Teri berayo, tata teyachitugambako, tata teyachingambako, Tamale teyachingambako, my dad never wanted it. Teri berayo. Po, teri berayo. Njigani. Njiganye njisazizamu eyo. Twetondere mayiga kuki. Po! Tata anga ava ne Montana. My father can even resurrect. Ne Montana jari yenyenya. Tali teribera yeyo. Teri teno mariye. Po! Paze no kuwana. Okuda kutana ya chitani. Teribera yo. Mpaze mirundi esatu. Po! Mayiga siri kwetondera. Nara ndivote. Njiuzizamu. Njiuzizamu, e apology, njiuzizamu, teri berayo. Njiuzizamu, null and void, tetweto onde de kumengo. Teri yetonze. Lugezi. Njigobi ngo musika, njigobi. Kati mugene mukoti mupawabili. Tamale mirundi sini ya mutabani wa tamale mirundi sini ya jisazizamu. Urudako, moja kukule vili mwama gezi. Teri vila yeyo. Jisazizamu, njiuzizamu. Apology, katikila apology njiuzizamu. Katukole bidala. Nga azizie ya. Ati njagala kulaba anja samira kutandikirao. I'm in the mood of war. Nimu mood ya lutalo. Tata ya bagamba kwa mugendeyo. Mudame de chiriwa. Kuzunga buzunzi. Babide bazunga buzunzi. Kuzunga buzunzi, rugezigezi. Rugezigezi no rujatuka kwa erukumu. Teri bila yeye apology. Tata tia tugamba kutuwe tonde le mtu mogu. I remember my father's words clearly. Nguo musikambi gani. So there is no apology to mengo. Teri yu. Njisazizamu. Kati mgene mkoti mpawabili. His son, Tamale Mirundi Senior, have crossed null and invalid. Yakuraba nkubira. I want anybody to call me. Tutandikira awo. Nekatikira tuwetondere. Let him first apologize to me for what he did to my father. Njagala katikira wechitibwa mayiga ojo netondere. Bye wakola tata wange. Aunange nkwetondere. That's a fair game. That's fair. Nje stuke nengala biyange. Ndezo motwe gwange. Nyeze mengo. Hanange. Yale tasete meka modwa yo katikiro. When my father was sick in Chisubi, how much did the Buganda bring? Idiose. Toto idiose. Lugezigezi. Murume katikiro yaja. Gwe. Nani. Don't take us for a ride. Fetui mwabu sungu mwa fe. Basa jemwe muturaba angatu sise. Temuza tuliba sanyufu. We are not up at all. Njagara nyo. Angamba netonde tutandikirao. Ubachi tange modameri ya mwechiri. I want anybody. Tute mtigani apolo. Ha? That's where we shall start from. Rurugezigezi.
Oyoye mirundi junior era nga tulaba nti nga tuvuddekeyo okusabira omwoyo gw'omugenzi Honorable Jole Mugisha gubadde wali All Saints. Naye nga sinakutwalayo okwokulabako kyebibaddeyo tulaba nti omusibe Akileo Kivumbi asinzidde mu kkomera gy'ali bambi n'awandiika ebbaluwa ng'asaasira ab'enju y'omugenzi Jole yavudde mu bulamu bw'ensi nabadde ayina emirimu mingi gy'akola mu kibiina kya NUP era nga nabagambye nako nti abadde deputy president w'ekibiina kya NUP mu Western Uganda naye bambi bwatyo kitalo nnyo era kitalo ddala. Kankutwaleko ebibaddewo eri ku All Saints. Kitalo nnyo era kitalo ddala katweyongera okuba nga tusabira omwoyo gwe nti Mukama aguwe ekiwumula ekirungi. Ate ye mwana muwala Kafuta tebamuli bulungi nti munnange yeeyanjudde mbu yeekola ebintu mbu ebitaliiyo era waliwo abavuddeyo okumubuulirira. Omusajja yaakakuwasa yeenoonyezza bambi musajja wattu n'ajja n'akujja ewammwe omutadde ku social media otandise omwewaaniramu nga lwaki ensi teemuvume nga lwaki ensi teemumanyiiri mpulira bamuyita simanya abadde afaanana nga katumwa simanya kwegamba you're disrespecting your man on your own but if you hadn't done a lot your man would still have the same respect he had. Kasajja kattu muvubuka muto n'okubanga yakoze to take such a big move. Omukubiranga mu ngalo egyo emyaka sigye egiwasa. Ennaku zino emyaka egiwasa bali myaka 4, myaka 5, myaka 7. Bwe bawasa naga akati I'm willing to settle. Naye now you're going to stress the man. He's very young. He did what he could. You've come out on the internet bragging. Abana bamuwadde nawe n'omusajja nebatamwerabira. Family y'omusajja olowooza yogera kisaawa zino. Sometimes it's not about winning the war, but it's about the people you're going to hurt in the long run. You understand? Nze luwilaiti ne wono manyira sina kyenduuzinga. I don't lose anything. But omusajja wo saawa zino, he's losing all the respect. Bachalibo loza ba mulaba bachanga ba wulida buliwa swipinga webat. It is yo mukolo gwe guliko. Mukolo go gwe guliko. Bana yo msajja ye yambadenga katumwa. Bana yo msajja yabadenga gundi. Bana ya kakeki kabadeka laisi. Atenga abakaza abasinga mwaba forcing abasajja okubajjako. Mwaba forcing abasajja okubera nga baba jaku. Kulujja nogera nomugamba nze mfunye olubuto nze nzijayo kigenda labika kitya nga mfunye olubuto nga bambi tanneetuuka ne yeekokkola n'afuna obusente bwe obw'ekinaku n'akujjayo laba ebizibu by'otadde mu mwana w'abandi. How is he going to concentrate on your bufumbo ng'omumanyizisiza ensi yonna wotyo?
Abaffe tuli ku NCK TV era nkugamba kimu nti bwobanga tona subscribinga kekadde subscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga ebisigadde nkomwana byetovaawo.